olunaku olweggulo twakulaze emboozi eby'okuyinduka wadde poliisi n'amagye basizeeko ebizimbe okuli Mutaasa Kafeero ne Kalungi Plaza okwaza amaduuka ng'abasoboze. Luva kyategerekese nti wabadde obubbi obwakoleddwa ku banka enkulu nga kompyuta eziwerera ddala 7 zabbiddwa. Embeera eno yavidde ku banka enkulu okufulumya ekiwandiiko nga kirambulula ku bunyazi bwabakoleddwako naye nga wadde wabaddewo tekyatataganyiza empeereza eya banka enkulu. Mu kigogo kino abantu awerako bakwatiddwa poliisi mu kwongera okunoonyereza. Kale tuzze ku bizimbe bino okwongera okulondoola ensonga eno. Ebizimbe ebisinga abasuubuzi tebalabiseeko olw'okutya ebyabadde olw'abasirikale abasusse obungi nga bakwata buli omu. Ati ssente w'ekibiina ekitaba abasuubuzi mu Kampala ekyakasiita Haji Sasekita ategeeza nti embeera eno yatadde abasuubuzi ku bunkenga mu kiseera kino abasinga tebakoze olw'okutya ebiyinza okuddirira. Asabye poliisi n'abatwala ebyokulinda okukola okunoonyereza mu bwangu abakwatidde batwalibwe mu kooti. Mu Uganda ekifo ekimu ku bisinga okuumibwa ng'olese State House ye Bank of Uganda. Naye kye twagala okusaba aba security twogeddeko n'abakulu nga twagala batuyambe bakikoleko okubuuliriza nga kw'amaanyi. Abakirimu babafune, abatakirimu babaleke badde ku mirimu gyabwe. Tension eveewo. Bamu ku bakulembeze ebizimbe byaziddwa bategeeza mu kiseera kino obunkenke bukyali bungi. Kyannaku nnyo kya buswavu ekitongole ng'ekyo ekyetongole ekirina buli kikozesebwa kyonna ekya buli kika okutuuka nti babbiddwa ne balwalwa nti kuteeka abantu ku bunkenke abasuubuzi abasinza okujja mu kibuga mumweyaliikirira. Tosobola kukwata kasitoma abadde azze eggula, tosobola kukwata musuubuzi saalumanya ne naalumanya bonna n'obatwalizaamu. Nti abasuubuzi baffe basanze obuzibu obw'amaanyi nnyo okuba nti twabadde tulina bakasitoma mu kizimbe bonna ne baggalibwamu essaawa ezo zonna nga banyonga abawanga. Ono ssente w'abasuubuzi abakulira mu Bukedde Katongole Gudufu akalamidde nteri musoboze ku abo abakwatiddwa alina obusobozi okubba banka enkulu era n'asaba kamera eziri ku banka eno zikozesebwe. Abasuubuzi abakwatiddwa 29 tukkiriza nti si be babadde balina kye mazze munoonywa oboolyawo. Tusaba mufune omuntu omutuufu gwe mwabadde munoonya, omuntu eyayingidde mu Bank of Uganda n'abba kuviira ddala wansi mpaka we yabbye. Tukkiriza nti wabaddewo CCTV cameras. N'ababaka ba palamenti balaze obubenyevu olw'embeera yabaddewo nga bagamba nti yaswazizza eggwanga ababbi okumenya banka 10 obutiribiri. Security eri awo omuntu tamala gayingira. Kati n'abo abasirikale ababaddewo nga bakuuma bakugamba nti kiki ekyayingidde. Olw'okuba kati tusobola kugamba nti omwoyo omutukuvu ye yayingidde banka n'abba. Omwoyo omutukuvu bw'ayingira awantu akola ebirungi takola bibi. Bagamba nti wandi bayekubadde bakozi munda mu banka abalina kye bamanyi ku byabaddewo. Nsuubira waliwo abantu abakola mu Bank of Uganda abayinanga engeri gye bakozemu ebintu ebikyamu kati baagala kubuzaawo information. You'll recall that there were some payments that were made through Bank of Uganda which were supposed to pay some loans, but it went to some other strange accounts. And there have been investigations going on. So I'm reasonably suspicious that it's possible that people who may want to frustrate such an investigation, maybe the investigating wing have zeroed on some people and there are evidences on computer. We know that around the place where the bank is, there are so many other shops even selling laptops there. How come those shops where there were not break-ins there, but the break-in is particularly at the central bank where we perceive that security is even tight? So the intentions of this particular team ought to be deeply investigated. Jukira twali twakamala okufiirwa billions ezadduka ne zibulira Japan. Kaakati ate nga twogera ku billions eza dola. Kaakati kino bwe kigwawo kitukanga. Safety y'ebyenfuna n'ebyama by'eggwanga otugumya otya. Basabye wabeewo okunoonyereza okwenjawulo ku nsonga eno kuba banka enkulu erina kamera enkese mu buli kasonda. Ababaka bagamba nti ebyokusalako ebizimbe bitunda kompyuta mu Kampala kuba kumala budde kubanga ababbi abayingira banka tebasobola kubanga baali banoonya kompyuta
za kufunamu ssente. Ng'omusajja yavudde eri wansi mu downtown n'ajja Bank of Uganda. Najja ng'omusajja yavudde eri n'ayingira Bank of Uganda kwegolabanga firimu ng'oli n'akoona ku ndabirwamu n'ayingira n'agenda n'ajjayo valuable items with all the security. But as a banker, as far as I know, there is really no particular information you can get from a laptop in a financial institution which might be helpful to anybody. Kyokka munnamateeka Abdullah Kiwanuka era nga omubaka wa Mukono North alungamiza ku kikokoto kino ng'ategeereza nti kyabadde mu mateeka kuba ku maddembe balina olukusa okwaza osuubirwa okubeera ebibbe. Osobola okugenda okwazeewo omuntu naye ky'osookerako okukola nga wakatuukayo kwe kweyanjula era n'obabuulira ensonga ebaleese. Kyokka Kiwanuka asabye poliisi obutanyigiriza basuubuzi ku nsonga eno nti kuba teri munnansi ayinza kumala kaveeri nabba banka enkulu ekumibwa obuterebere. Ndowooza oyita mu checkpoints nga 2 oba 3 okutuuka w'olina okugenda. Bw'oba oyise maanyi ne bw'oba ng'oyise mabega ne bakuceekinga n'owandiika ne mu bikyabo. Kati olaba nti oli ne wewandibadde nga yabadde ayina gy'alaga nga yabbye ateeka okuba alina gwe yakolaganye nabo. Ekizimbe kiri fully monitored by cameras.